Akatambi k'obuseegu munnange nno aka Sandra Nax keeyongedde maaso okubeera nga trendinga social media platforms ez'enjawulo ng'ono omwana muwala ayina akayimba kaayagala okufulumya ndowooza ku Monday. Munnange nno omwana ono ndowooza ye intention ye y'okubeera nti afulumya buno obutambi bw'obuseegu ng'era bw'ogenda okubeera ng'obulaba maaso awo bwonna ngenda kubeera nga mbukuwa n'obupya obwakafuluma. Kakati ekiriwo mwana muwala ono yakakuba hits ndowooza 3 Alin Skin yavuddeyo n'abeera ng'awandiika mubaagala kubeera nga bamusuula wansi. Teri muntu ayinza kusuula wansi ku butambi bwa buseegu. Obutambi bw'obuseegu ndowooza bubafuula famous. That's why baagala okubeera nga bakola ki nga babufulumya. Bw'otunula olaba ebivulu by'abantu nga binakira okubeera nga bibaayo batwa obutambi bw'obuseegu kubanga bakimanyi butambula nnyo nti omuntu ayinza okubeera nga takufolowinga naye bw'ategeera ki ekigudde ku gundi ng'adduka okulaba ki ekikoze ekiguddewo. Munnange nno obutambi bwe buli Alin Skin kyamukoze banyumiddwa obutambi butambula. Lwaki tuludde okubeera nga tufuna obutambi bw'obuseegu obwo kubanga tukomye ku ka chicken bwonna we buli ate abufuna ojja kubeera ng'okola ki ng'obulaba. Sorry, chicken yaggwa ne tuddako Ken Mukalakaasa bungi obubaddeko awo bonna era mbubawa bwonna mbulina koosaba kenkuwa nakusevinga gye buli mu galale gye buli ne pini ku eri ngendo y'obugenzi nga nteekamu koosaba kenkola ki kenkuwa naye nga kyekyo ekiriwo ky'oyinza okubeera ng'omanya gemawulire naagaliwo essaawa eno okubeera nga omwana oyo Sandra Nax okubeera ng'obutambi obufulumye ali mu maziga akaaba ndowooza ebifaananyi ogezaako okubeera ng'obiraba teyeebase agamba simanyi oba yeno enkomerero y'obulamu bwange tabitegeera naye nga teri ayinza kumanya kiri behind that okubeera ng'obutambi obwo bufuluma. Kambukuwe obeere ng'obufune nomuyanga ya WhatsApp eri awo just goweereza buweereza Sandra Nax videos nga mbukuteerako bwonna nga we buli n'obwala bwonna bw'osaba nsiberera okubeera nga ate imbukuwa era okubeera ng'osubscribinga kuba wano we wali amulira amatuufu obutambi bw'obuseegu bwonna bubaawo.